Webalo okunyumirwa ebyafaayo by'eggwanga lino erya Uganda. Zirubega Ibrahim Kasinga. Era nga tukyali mu nteekateeka yaffe ey'okulaba nga tulaba ebyo ebyaliwo nga Museveni ne banne bagenda maaso n'okweteekateeka okulumba gavumenti ya musajja mukulu Idi Amin. Museveni ono ng'ali mu kusomesa e Moshi yasigala akyogerezeganya ne Haruna Kabuye ssaako ne Zubairi Baraki. Era ng'oluvannyuma ng'onaayita mu Kajungu yali abeera mu kibuga Nairobi yasobola okubeera ng'afuna maama Mbabazi ne Kahinda Otafiire. Era nga kuno kuyagatta ne Dennis H.O. Mu biseera ebyo, Museveni yatambulanga nnyo okubeera ng'agenda mu tawuni eya Arusha mu ggwanga lino erya Tanzania okusobola okubeera ng'afuna essimu gy'abaakozesa okuba e Uganda ssaako ne mu ggwanga erya Kenya eteetaaga kubeera ng'eyita mu post office kutegeera bye yayogeranga. Wabula ebiseera ebyo, yadde nga gavumenti ya Idi Amin teyafaayo nnyo okubeera ng'emanya biki ebyayogerwanga ku ssimu, Museveni ne banne tebakitwalanga kintu kya kusaaga. Ngira mukozesa essimu bano bakozesanga kode ez'enjawulo. Era nga mukadde ako, ng'ekibuga Arusha bano bakiyitanga jinja, ate nga Nairobi bagiyita Mbarara. Olwo 1975 nga guggwako, Museveni aba atambula mu Monduli Training Center n'asisinkana Edward Sokoine. Bano baali bakoma okusisinkana emyaka 3 emabega lwe baali basisinkanye mu kitundu eky'Ebukoba. Mukadde kano, bano baayogereziganya era bw'atyo Sokoine n'ayita Museveni okugenda e Dar es Salaam baddemu basisinkane. Bwe baatuukayo, ono yamwanjulira Lieutenant Kano Sama, yali owa Military Intelligence ng'oluvannyuma bamwanjulira ne Lieutenant Isonda, ng'era naye yali ava mu Military Intelligence. Bano baayamba nnyo musajja mukulu ono Museveni naddala mu 1976 okufuna abantu abalala abaali beetaaga okubeera nga batendekebwa. Era nga bano be baamuyamba n'okutegeeza ba Fredimo ku nsonga y'okwongera okutendeka basajja ba Museveni. Museveni ng'ayita mu Dennis H.O. baasobola okufunayo bannayuganda abalala 28 nga bano babasindika Mount Pez mu ggwanga lya Mozambique. Era nga mu kiseera ekyo wali wayise omwaka mulamba nga Mozambique emaze okufuna obwetwaze. Kinajjukira nti mwaka ogwo gwennyini ogw'1976 Museveni ono mwe yazaalira muwala we yasooka Natasha. Kyokka wali wayise emyezi 16 gyokka ng'onaamaze okuzaalibwa z'aleeta ku muto we okubeera ng'agenda okubakyalirako. Mu Septemba 1976 nga Museveni yamaze okulekulira egy'okusomesa mu Moshi yasalawo okubeera ng'agenda e Dar es Salaam ne famire ye yonna. Era nga mu kiseera kino muto we yali atemera myaka egy'obukulu 16 ng'era ogenda e Tanzania okukyalirako mukulu we yali ali mu luwummula ng'era yali yakayingira secondary. Ayogerwako ye musajja mukulu Kalebu Akandwa naho erinnya eryamuweebwa mwama we nga muzadde mu 1906. Era ng'ono bwe yagenda okukyalirako mukulu we yamugaana okubeera ng'akomawo e Uganda n'amutegeeza nti balina okusigalayo balwanyise musajja mukulu Idi Amin. Weewaawo okusinziira ku musajja mukulu ono Kalebu Akandwa naho agamba nti ebiseera ebyo ye yali tamanyi Idi Amin bubi bwe bwe yali ayina okujjako kumutegeeza ng'obutegeeza bibi bye yakolanga. Ku myaka 16 egy'obukulu, Museveni yakwata muto we n'amutwala okuba ng'atendekebwa Mozambique. Era ng'ono erinnya lye yasalawo okubeera nga ye paati kakole erya Salimu Sale nga n'okutuuka olwaliro abasinga lye bamanyi. Museveni awo yaleka Janet Dar es Salaam ssaako n'abaana n'agenda Mozambique naye okubeera ng'atendekebwa ne Salimu Sale ssaako n'abalala be baali bafunye. Ng'era abamu ku bo abaali mu gurupu eyo kwe kwali Fred Rwigema, Chefe Ali, Ivan Koleta ssaako n'abalala. Akabondo kano akalimu abalwanyi 28 akali mu kitundu kya Montepez, Museveni yakasupervisinga nnyo naddala mu 76 okutuuka mu 78. Era nga bano baamuyamba nnyo mu kuteekawo Western Axis mu kiseera eky'okulwanyisa Idi Amin. Era nga bano baamuyamba okufuna abalwanyi abawerera ddala 9 omwaka gwa 1979 we gwatuukira. Era ng'omwaka gwa 1979 we gwatuukira, bano baamuyamba nnyo okubeera nga bafuna abalwanyi nga yali awezezza abalwanyi 9 okuva wano mu Uganda. Era ng'olutalo olutandise okulumba Idi Amin, Museveni yasalawo okuleka muganda we mu ggwanga lya Tanzania nga yatya okumuleeta ku front line. Ate ensonga lwaki Museveni yasalawo okubeera nga supervisinga nnyo akabondo k'abavubuka 28 abaali mu kitundu kya Mount Pez yali atya nti nako kayinza okubeera nga kasaanawo nga ke yali akoze mu 1973 bwe kaali kasaanyeewo. Ono ng'ali mu nkambi eno yasomesa abavubuka bano lwaki balina okubeera nga babeera bumu okusobola okulumba gavumenti ya Uganda eyaliko akaddaako. Nti wabula era mwalimu emize egyali tegyebeereka
ejabali teranga na abamu kubiranga baba sindika munkomyo. Timubano, mwalinga mwa bibiriranga ne bafulume enkambi okugenda okufuna abakyala. Abalala nga benyigira mu bubbi ate abamu nga benyigira mu bintu by'obusosoze. Era ng'obusosoze bwe bwaleetera gulupu eya 5 mu 3 gye baali batadde Nakingwe ya wakati w'ensanvu mu 2 n'ensanvu mu 3. Olw'okuba nti eno yali ejjuddemu bagiso, be baali baagala okubeera abakulembeze baayo, ekintu ekyagireeta okubeera ng'esaanawo. Era nga mu kaseera ke kamu mu 7, 8, 9 bwe baali nga bataddewo gulupu y'abantu abali eyo mu 2 mu kitundu kya Nyamyanga Kalagwe mu Tanzania, gulupu eno yali esinga kubeeramu Banyankole n'Abakiga. Bwe waawunga obukulembeze bwa Kabondo kano bwali businga kubeerako bakuma abamu ku abo abaali mu kitundu kya Mount Pez nga batendekebwa. Nti kino kyaleetera musajja mukulu Bagaluka ye yali ava mu kitundu eky'Embalala okubeera ng'ateekateeka Banyankole banne beekalakaase, nga bagamba nti balina kusooka kununula bo okuva ku badugudugu, ekyali kitegeeza abantu abaali boogera olulimi bo lwe baali tebategeera. Nti wabula Museveni ne banne okulaba nga baziyiza gulupu eno obutasaanawo nga ziri ezaali zisooseewo, musajja mukulu ono yali akulembeddemu banne okwekalakaasa baamukwata ne bamwambula ne bamuteeka mu kinnya kye baali baasima nga yenna ali bute. Nti wabula omusibe waabwe ono yasalawo okubeera nga yeekalakaasa nga takomba ku kyakulya yadde n'ekimu, ekyaleetera Museveni okumutegeeza nga bwe bagenda okumutta basobole okumwanguyiriza okufa. Museveni nga bamaze okutendeka akabondo ak'abantu 28 abali mu kitundu kya Mount Pez, endowooza ez'enjawulo zaatandika okubeera nga zijja nga basinga obungi bagamba akabondo kano bakakozese katemule Idi Amin. Tewabula Museveni kino ye yali takikkiriziganyangako n'omulundi n'ogumu, ng'agamba singa ekyo banaakikola bajja kubeera boonoonya amaanyi gaabwe n'ebiseera, nti eky'okuggyawo Idi Amin yekka kiba tekimala. Nti kubanga bw'oggyawo Idi Amin yekka, wayinza okubeerawo omuntu omulala najja n'afuuka pulezidenti ng'ate ye mugezi, ne babeera nga bano tebafunyeemu. Olwo mwaka 77 we gwaggwerako, wano enteekateeka zaabwe ez'okuyingiza abamu ku balwanyi baabo wano mu ggwanga lya Uganda zaali zitambudde bulungi okutuukira ddala mu 78. Era nga ku mulundi guno abalwanyi baabwe tebaabayingizanga na byakulwanyisa okusobola okubeera nga beewala obutakwatibwa. Olwo mu August wa 1978, Museveni yasalawo okubeera nga akomawo wano mu ggwanga lya Uganda ng'ali yasemba okubeerawo mu 1973. Ono yatambula ne mukwano gwe ssabbiiti ne bagenda ku nsalo eya Kigalagala. Bano baatambula ne basala ensalo obudde obw'ekiro ne basobola okubeera nga basisinkana abamu ku bannaabwe, era oluvannyuma bwe batyo ne batambula ne baddayo ku kyalo ekimanyikiddwa nga Kakunyi mu ggwanga lya Tanzania. Mu kaseera ako bano baali tebeetaaga kutambula na mmundu wabula okuggyako ebiwandiiko ebiboogerako. Era nga mu kaseera ako Museveni ne banne kye baakola kwe kubeera nga batondawo abantu baabwe benyingire mu by'obusuubuzi wakati wa Uganda ne Kenya. Ngira kino baakikola olw'omukisa ogwaliwo nti abantu bangi abaali bakukusa magendo, nga kw'otadde n'abamu ku baali abakulu mu gavumenti ya Idi Amin. Bano nga bakyagenda mu maaso n'enteekateeka zaabwe ez'okulaba nga balwanyisa gavumenti ya Idi Amin, wabula omukisa gwabajjira ate Idi Amin amagye ge bwe gaalumba eggwanga lya Tanzania.